Tina, n'obusibe bwe yalimu ne tugambe ne mpologoma nga ne tulina mbowa waswa taddeo zilitwawula lyerinnya nze ssentebe w'olukiiko kira mu kusaba mukuwa mukwagaliza n'ebirala naye olw'obudde munzikirize vaisa amaze okwogera ninawo saba wagizi wano muzeeyi kityo Zefaniya njagala abawanikireko mulabe abadde ku muzindaalo ono Saalongo Kaasa Andrew lwakuba njagala wano simanyi oba musana FM etuukawo seeka etuukawo njagala oyogerere mu ddoboozi sigana agaffe yogerera muliryo buli dakiika mukaaga gugwe bulemezi bakulembedde gole mu kubwerere Ssenyonga Johnson yatebye wakati nengera wano omupiira guguno gunyoka bulemezi batwala abasatu omupiira guwadani aguwadde Masebe George na kupenyana ne gucagwa ku mitomito wano bakba baonye oli kuchikuru samba kareza mwena zeta FM atukwe ndo muziki limi za nyone mikuzimba nde sado kukasa ndo ya mzee wa kaza ranjini wino wakaboka wino checho baraka siso oyo ye munama ulire uoru chiko luabule meze FC ninao manager chilavira chikeni site na iye chilavira Richard Lwakuba mumanga chikeni site ye manager wa timu ninao Andrew Mukasa Mukisa Walakira CEO atera secretary wa timu njagala kubebaza mukirize okwebaza okwabakoze ebyenjawulo nkulekere mukama wange kangao mukama wange linda tumalirize ojja kwogera mukirize omulimu ogutulese leero kubalaga kikopo naye nga si na wakangao mukirize nebaze abazanyi tubakubireko mu ngalo kubanga be batutusiza ku kino mukirize twebaze ne bakochi atera ne badokita abajanja bye timu mwebale nnyo mwebalire ddala mama kangao omulimu ogutulese wano leero tugenda mu ssaza lya Abalyannaka tuyise wano sisaza gombolola kaunte mu constituency mu government jetulaga okutwala ekikopo kino naye nga ate era ne kasiso twabateeka wano kubanga mwe mubagulira mwe musookerwako kakati mukirize mange mukiriza ayogereko eri abantu ate oluvannyuma abalaga ekikopo Bulemezi kyeyawangudde Ssaabasajja Kabaka awangaale Bulemezi oye Bulemezi oye abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna abali wano tusanyuse nnyo okubalaba erinnya lyange nze Margaret Mutyaba first deputy kangao ate avunaanyizibwa ku nsonga y'ebyemizannyo y'ensonga lwaki nze ndi wano tuzze okubalaga ekikopo kyammwe kye mwawangula ng'abanna Bulemezi mwebala obuwagizi buli alina kye yakola okulaba nga tutuuka ku buwanguzi buno yeebale nnyo yeebalire ddala abaleeta emmere abaleeta enku abatoola ssente oli ne bw'oba watuwa bokisi y'amazzi emu yadde cupa bbiri ze watoola n'oleeta weebale nnyo weebalire ddala ekikopo kino kirinako obuvunaanyizibwa ate tulina okukikuuma n'omwaka ogujja kisigale Bulemezi tunakikola tutya mbasaba ffenna tusigale omuntu nga tuli tutya nga tuli omuntu omu tuwagire ttiimu yaffe ekikopo kino kisigale nga tuli bannantameggwa tusobole okitwala omulundi ogw'okumeka ogw'okubiri tugenda okuwagira naye tuwagira tutya okusinga ebyensimbi ttiimu eyo giyimirizaawo si kyangu naye ne bw'otuwendebe ya lumonde nga mulideeti abaana bali mu nkambi ne bw'otuwa ensawo ya muwogo buli kimu bwakirya kuba bantu nga mmwe tusaba buwagizi kino bwe kyawedde twatandikiddewo tusobole okwenywereza ku ki ku ntikko twebaza bannabyabufuzi mwenna n'abantu bonna buli omu ssekinnoomu mu ngeri ye twebaza honorable ssekitooleko honorable ssekitooleko abaddewo mu mbeera zonna buli omu mu ngeri ye obuwagizi amuleese buli kimu n'essaawa eno tuli naye
banange mwebale nyo mwebalire ddala banange nze omulimu ogwe kubalaga kikopo nga bannabulemeza kikopo kyammwe mukikuumire ddala okulaba nga tekiva kusaza bowa n'omwaka ogujja tubeere nakyo ekikopo kyaffe kiikino kyekino ekyawangula mwe bannabulemezi mbagaliza ekiseera ekirungi ssaabasajja kabaka wandaale Kansala nakazibwe Farida nawo leta bimu nkulengedde sise nansa si walai walai sise nansa si walai walai Kireku kikyusa Zirobwe Bamunanika na mawuri ya busiga Bunya Mwona wana wori jamu nekitayo Anda vita kubunya mugaza mwakala wanero katika tukati Bunya wana wana wori Wana wana wori wako wakala
Kibanyi Owe Kibanyi Olina chance ya kutulindira Owe Kibanyi olina chance ya Sekamuli Olina chance ya Abalyannaka Kuyinza obutasobola kutalaga byalo byonna Fumba, we are coming. Fumba, tugenda kubayitamu awo tugabayisamu egaali. We are coming. Kabanda Patrick, tujja. Kabanda Patrick, Fumba, tujja. Run the king. Run the king, Premes Mundico. Abalyannaka tugenda kuyita wonga tuva Sekamuli Abalyannaka tugenda kuyita wonga tuva Sekamuli Ambrose